No, busibuka ku mulaguzi w'ensiru kulwe asingayo aitwa Baba Vanga. Omukyalo ono ebintu byayogedde ebitundu 85 ku buli 10 bituukiridde. Omukyalo ono abaagala okumanya eby'omu maaso gye baddukira era ye yalagula okulondebwa kwa Obama ne kubaawo. Omulaguzi ono muzibe w'amaaso yafa mwaka gw'olwenda 1996 era bazadde be baali bamutuuma erinnya lya Vangeria Pandeva Dimitrova nga yazaalibwa mu katundu akaitula Stumika mu ggwanga lya Macedonia. Baba Vanga ono yaziba amaaso ku myaka 12 bamuzaala 1911 nga 31 January. Naye ono ye yalagula nti akabinja kalitandikibwa waka ISIS akabasiraamu bamutaseka era abalikola ebikolobero ne katandikawo. N'alagula tsunami n'atuukirira era ayina bye yalagula ebirala bingi ebitadde ensi ku bunkenke. Ono yaleka awandiisa akatabo akalaga ebigenda okutuuka ku nsi eno naye ng'abitadde mu ngero. Kakati abavunuzi kibatwalira obudde buwanvu nnyo okutegeera ebinaabaawo kubanga baba balina okuddayo okusoma mu katabo kano kakyama katuukikako abantu batono ddala era mu nsi yonna abantu bali basatu abakkirizibwa okugenda mu kifo kino ekyekyama okusoma mu katabo kano ke yawandiika. Bye yawandiika biri mu ngero. Kakati olina okusoma olugero n'oluddamu emirundi nga mukaaga okutuuka lw'otegeera ekibaawo era abasinga obungi bagenda okumanya olugero ng'ekintu kimaze kubaawo ne bagamba nti ne kino yakiwandiikako. Mu lugero olumu yalagula n'agamba nti omukulembeze wa Amerika omuddugavu yagenda okusembayo okubeera n'obuyinza nga pulezidenti. Yagattako nti walibeerawo ebitundu ebigenda okuwakanya obuyinza bwa pulezidenti anaalondebwa ng'omuddugavu avuddeko era states eziri mu north oba mu bitundu eby'obukiikakkono zijja kwagala okwekutula ku states eziri mu kitundu eky'obukiika ddyo oba mu south ku ssemazinga oyo wa Amerika. Era okugezaako okutereeza embeera eno Amerika abakulembeze ab'oku ntikko bagenda kuddamu okujjulula ssemateeka waabwe. Obuyinza obw'okukulembera ensi eyo budde ku lukiiko olwa wansi olwa paalamenti oba oluyitibwa Congress. Olwo pulezidenti asigaze emirimu gye tuyite gya seremoniyo oba kye tuyinza okuyita seremoniyo pulezidenti ng'aliwo obubeezi kutuukiriza kifaananyi nga pulezidenti naye nga takyalina buyinza obwenkomeredde obw'ensalira obusalawo. Bino yabiragula mu lugero olumu bukyanga afa nabyo babisomye mu katabo ke yawandiika ku ngeri ezo ezibasumbuwa okuvuunula. Baba Vanga ebigambo bino engeri gye yabyogere dda obweraliikirivu obuliwo kwe kulonda kw'eggwanga lya Amerika okwakaggwa kyokka nga bwe balonze Donald Trump abantu n'okutuuka essaala olunaku olwaleero beekalakaasa bawakanya obuyinza buno era abasinga obungi tebakkiriza nti ddala Donald Trump yawangudde akalulu kano. Abamanyi omulaguzi ono n'abamanyi okulengera ensonga ez'omu maaso bagamba nti Baba Vanga ayinza okuba bye yayogera ddala bigenda kutuukirira era abamu batandise okusaba abantu abasatu abakkirizibwa okugenda mu kifo kino eky'enkizo akatabo kano baddemu bakasome balabe kiki ekigenda okutuukawo ku Amerika ku bino ebitandise okulabwako. Naye ng'ono yalagula dda kubanga omukyalo ono y'omu yalagula nti olukalu lwa Bulaaya n'omukago ogutaba mawanga gonna ku lukalu lwa Bulaaya gugenda kusaanawo botandika okutunuulira ekiriwo kati walaba Bungereza nga yeekusula ku mukago guno. Yalaalika nti abasiraamu bagenda kulumba olukalu lwa Bulaaya era wajja kubaawo okulwana okutakoma. Okulwana kuno nti kulitandikira mu nsi eyitibwa Siriya eyali ennungi amatobuta we twogerera mu Siriya eriyo olutalo era n'agamba nti oluvannyuma ekibuga Rome kirifuuka Capital of Islamic Caliphate oba kirifuuka ekibuga ekikulu ekyaba abasiraamu abakkiririza era abalwana nga bakkiririza mu mateeka aga Shariya. Vanga ono y'omu yagamba nti wakati w'omwaka ogw'2018 okutuuka mu mwaka ogw'2022 obwa superpower bugenda kukyuka okuva mu mikono gy'Abamerika okudda ku nsi eyitibwa China n'ebirala bingi bye yayogera. Leero saagala kumalayo ebyo byonna nga bubiri naye ebisingawo byonna byonna Baba Vanga ono abirina. Ng'oyagala okumanya ebisingawo ku bino byonna ebyogerwako genda ku kibanja ekyagogo ku intaneti teekamu ekigambo kino Obama will be the last president of America olaba okulagula okwa Baba Vanga omukyalo ono w'ebyafaayo alagudde ensi eno. Akatundu kano njagala nnyo kanyumire mu abatuwuliriza naye nga mbajjukiza nti enkuuka ng'ennaku z'omwezi 31 CBS ng'ejaguza emyaka 20.